ab'ekibuga Kampala, bamemba b'Executive Committee, bameeya ab'amagombolola agakola Kampala 5 abawerekeddeko Lord Mayor olw'ekibuga Kampala n'abakiise abalala abavudde mu magombolola ag'enjawulo abawerekeddeko Lord Mayor, aba KCCA, abakungu abalala bonna abali wano besobodde kumenya mu bitiibwa byammwe, bannamawulire, tuli basanyufu okuba nti Katikkiro wa Buganda yatukkiriza okuba ntubeera mu kifo kino ku lunaku luno era nga atukulembedde ye Lord Mayor waffe Engineer Bali Bwezo. Mujja kunzikiriza Katikkiro era nkutegeeze nti ffe Mayoress abeera n'ekifo kikulu nnyo mu kitongole era Mayoress ye mukyala wa Lord Mayor naye tutambudde naye. Wabula Lord Mayor ajja mwanjula ng'ekiseera kituuse naye administratively mbadde nina okumukoonako. Okuva Lord Mayor bwe yayingira office tubadde n'ebbanja ery'okuba nti tutuuka mu kifo kino era kyembaganye tuli basanyufu okuba nti Katikkiro yakkiriza tujje tukiike embuga era tukyaleko mu kifo kino. Ng'ekitongole kya KCCA tukimanyi bulungi nti byonna bye tukola tubikolera ku ttaka lya Buganda era buli kye tukola abantu aba Kingdom ya Buganda babeera ku mwanjo kuba buli improvement gye tuba tukoze ennongoosa yonna ey'ekibuga reforms ze tuba tuleese tulina okuba nga tutambulira wamu n'Obwakabaka okusobola okuba nga batuusa eddoboozi ery'ekyo kye twagala okukola mu bantu ba Buganda bakkirize bye twagala obbakolamu, emirimu gye twagala obbakolamu, tube nga ekibuga kyaffe ekitudde mu Buganda ate kifuuka eddiiro lyaffe ng'ate ly'eddiiro lya Uganda. So tetusobola kubanga tutuula ku City Hall nga tetuzze mu kifo kino. Byonna bye twagala okukola birina kusooka kutegeerekeka wano ne biryoka bitegeerekeka mu bantu abalala bonna. So tweyanzizza nnyo okuba nti otukkiriza okubeera wano. Njagala okwogerayo ku bintu ebimu bye tubadde tutambula wamu nammwe era nga n'ebirala tujja kutambulira wamu kuba bya bulungi bwa kibuga kyaffe era nga ne Buganda nga Kingdom bijja kubanga bigisitula. Tutambula nammwe era n'otuwa support nnene nnyo bwe twali tulongoosa ensonga y'okusuubulagana mu Kampala era Buganda n'etuwa support ne bannakampala era ne bannaffe ababeera mu Buganda ne batuwa support okuba nti abantu baffe abasuubulira mu kibuga bakolera mu bifo ebiteeketeeke mwe tusobola obbakuumira ate bwe tusobola obbategekera. Tubeebaza eddoboozi eryo encouragement gye mwawa abasuubuzi okuba nga bawuliriza omulanga gwaffe tugyebaza. Tugenda kukola enkulaakulana n'okuteekawo obutale obw'enjawulo ng'Eggaba, nga Usaafi, nga Kamwokya okusobola okubuteeka ku mutindo ogwa Busega ne Wandegeya. Era ekiseera ekyo bwe kinaaba kituuse nga tubasabye okutegeka abantu, tusaba nga bwe mwatukwatirako ku mulundi guno era Kingdom etukwatireko kuba abantu ba Buganda baba bakolera mu bifo ebisekiwa nga tusobola obbakuuma, tusobola obbategekera. Kingdom nayo ebanga esituse mu mbeera y'ebyokusuubula. Tulina enkulaakulana gye tukola ku nguudo, ku makubo okuba nga tugagaziya, okuba nga tugatereeza bannakampala n'abantu b'omu Buganda basobole okuba nga batambula bulungi. Eyo yonna ewasinga gye tukoledde
space abantu mwe batambulira ne mwe tuteeka amataala erisinga edda ettaka lya Bwakabaka naye tetufunyeemu buzibu na Kingdom etusapootinze okubanga etuwadde kye tuyita right of way. Tubeebaza ku ekyo kubanga senga twali right of way tugigula ssente ndowooza n'enguudo tezandikoze eki tezanditambudde. So tubeebaza ku nsonga eyo. Katulina omulamu omulala gwe tubakanye nagwo ate nga yo Obwakabaka bwa Buganda bwo bwagutandikako dda ensonga ya bulungibwansi. Ensonga ya bulungibwansi ffenna tukimanyi nti Obwakabaka bwa Buganda bwe bwasooka mu kintu kino. KCCA egenza okuyingira mu kintu kya weeyonje nga munzikiriza okwesa ekigambo nti tukoppa bukopi ekyo Buganda kyeyakola kyeyatandikawo. Kati ate we tutuukidde eggwanga lyonna okugamba nti tufune olunaku olulongoosa mu Buganda si kipya, kyawo kyadda. Kaakati era nga bwe tubadde tufuna support gye muli mwatusapootinga nnyo ku lunaku olwasooka olw'okulongoosa era tugendagenda mu maaso nga tulongoosa omwezi guno. Eddoboozi lyo Katikkiro lituuka wala nnyo. Tusaba banna Kampala tutaddewo enkola gye tugenda okukolamu ku lunaku olwo era tujja kusaba tukuweereza ekiwandiiko olabe bwe tugenda okutambula. Bwe kiba kituukiridde tukusaba eddoboozi lyo lituuke ku kiwandiiko ekyo. Bw'oba oyina w'owabula era n'okuwabulako tujja kuba tukukkiriza kuba tumanyi nti kyekyo ky'onaaba owabudde Buganda kye yeetaaga. Nga bwe babadde baŋŋambye mbadde supposed just kwanjula nsonga. One, Lord Mayor okubanga ajja okuba yafuna obuwanguzi tatuukangako wano mu kiti kye nga Lord Mayor. Nze naye nange bwe banjozayoza olwaleero si kibi mpite Lord Mayor naye nga bino byonna bye njogedde nkimanyi nti Omutanda twagendwa atukuumire Kabaka waffe amuwangaaze era asigale ng'alamula Obuganda.